Oli mukulaba Television ABS ekuumuza ebirowoozo. Wekakasa olulimi Oluganda byafaayo bisoko nandi kingewo. Wakenguka mu bifa mu Uganda n'ensi yonna. What do you? 2018 kasonsomerange eriggwa ly'ettovu agubye bumali kamba bakuliseeko nga oluggi lw'ebiro okwewandiisa kugenda mu maaso wano ku FBS TV n'emitwalo ebiri gyokka. Jjukira ebirabo olukunkumuli omuli ekyapa ky'ettaka, emmotoka, bodaboda, kw'otadde obukadde bubiri beddu okumanya ebisingawo. Tuwulugumize ku muluuma 0-75-573-55-56. Watuuyo obuganda ntuuyo. Nyo webalire ddala omuluguma nate okutuddiza kubanga munnange otuddiza era kagubala kabuuta ne tukwebaza. Kale nenteekateeka za watuyo zeezo era muziwulidde, muzigoberere mujje mwewandiise. Kye kiriwo ogenda suba ekyapa ky'ettaka, gundi ogenda kusuba emmotoka, ogenda suba piki, ogenda suba obukadde bubiri. So jangu wewandiise mu watuyo n'emitwalo ebiri, n'emitwalo ebiri. Kasente ako twakateekawo olw'ensonga twagala nnyo okuggyamu abantu omutima ogwagala ebintu by'obwereere. So akasente ako si kangi ku kintu ky'ogenda okuwangula. Abantu abamu bagamba wenkateekayo nfunaki. Kakati gwozze kuba akonti tubeeko ke tukuddiza tukusibulira awo obozze kuwangula. Kati gwo wenne yeekakasa obuwanguzi, teekayo akasente ako ojje weewandiise, oluvannyuma tujja kuba tukola ki, weetaba mu mpaka ezo eza watuyo. Muganange Musibo Sir Geoffrey, abantu bangi kati batudde, waliwo muganange Wamala awo awebusega awo Kibumbiro awo mu saluuni awo webali. Olwo ne muganange Biriro Liro yangambye sibasubwa abaako nnyo. Mukulu wange Kyegombe Fred awe Lugoba atudde kakasa kwoli ne mukulu wange Senta mu Richard naawe osinzireyo wala bwe wati okubeera nga oŋŋamba nti otulaba bulungi ekyo nno kyattendo era tukubeera nga bosa tugende ku mulamwa nate. Omulamwa gw'olunaku luno olwaleero njagala twogere ku mpisa y'obuko. Empisa y'obuko, obuko bufuuse ekirala. Nja kuwa omuzindaalo ojja kubaako bingi by'ogenda okwogereza ku buko. Naye obuko bw'ennaku zino tebukyali mu kitiibwa ky'oba osooka ky'oba omanya. Omuko bw'abanga mugagga alowooza y'anaategeerera eno jjajja omukyala. Tubiraba. Omuko bw'aba wa kitiibwa ayagala ebitiibwa bye byonna bisomwe nti omuko gundi. Abako balinnyirira kye bayita obuko. Kuba kati kankwe ekyokulabirako nti olwaleero ennaku zino mu kwanjula oba okwanjulwa kw'ensangi zino, omuko abawa abaayo akasente kateeka yeeri okuteekateeka naga nti ewamfe wama okuteekateeka mbaweerezaayo obukadde bubiri. Ekyo nno kyatandika ku mulembe guno naye edda tekyalingawo. Edda nti bosa fa baakutegekeranga okiwulira. Kakati ekintu ekyo kirungi naye ate erudda kirimu obuzibu. Nti omuko waasindikayo obukadde nga busatu ku lw'enteekateeka eyambeeri mukujja atandika okuba akuba obufaananyi ku bajeti ye gye yaweereza. Nembaweereza sente zange kakati nemuteekawo ekitundu baali. Mama Simon olimba naawe abuyita Mama Simon nti omwana babeera bakoze eki baamuzaala dda. Bino ebyokwanjula bijja luvannyuma nga yamukunkumula mudda n'abaana. Mulimba ku bukadde obusatu bwe nakuweereza mwakolaki? Twatuuse mu njo tuyingiza mu nnyumba n'oddira nani n'oluwombo lw'enkoko lumwampadde enkoko teyabadde nampanga kalabika kabadde kakoko kaseera. Mulimba nammwe kwegamba ayogera ebyo ng'akukuluma ng'ettutuma ku mmambya. Sente ze ziri ze yasindise okumutegekera ayagala kwegamba ayagala zikole ekyo kyennyini kye yakoze eki kye yaziteekeddeteekedde okukola enkoko alyemu
Naye natuya yi banaffe betwa yingide nabo munyumba buli omuku sentence mwandi bade mumuwa kwegamba luombo lwenkoke namba hey. Wali ogundi yangambi yali lechisambi mulimba namwe yeah? Ebyo webiri insa kubulira mba beramu nenga bivudde kuchikuba ekitiibwa kyobuko mpawo kintu kijja kityo nnakyeyitize nga nazi kuno musisi nga wojje wango okunkyalira kyenkutegekera kyolya tobuuza bingi pozi omugenyi tabuuza mutwe gwa nkoko ebifiira mbi ebigunyiza tabuuza mutwe gwa nkoko ennaku zino fata abavubuka naddala abavubuka ensangi zino tufunye obuzibu tomvubuka omu ayanjula omukyala nga tannayambala nampale empanvu ng'akyali mu kawala akampi omusuubira kukolaki obuno obuzibu buli awo tannategeera bintu binene nnyo ku bintu by'okwanjula oba ebyokwasa ayinza okuba empale gyayambala si mpanvu naye nga musajja mukulu nanti musajja mukulu ebiseera ebisinga nanti kakati oli kyeyagamba nsaasira omulenzi yeeyita omusajja olw'okuba ayambadde empale byanjawulo era w'obinoonyerezaako jjafuna enjawulo yaabyo ate n'omuntu omukulu edda baswalanga amagulu gano amagulu gano era ag'omuntu omukulu gakola ki galabika baberanga mu mpale ki mpanvu kakati ye bw'akuba akubamu akafaananyi ako n'agenda n'akola ki bebo boosanga n'alangira okuva ku nnyazaala amuzaalira omukyala ekintu ky'oyogedde ekyo ekya okwambala empale empanvu edda kyaswazanga nnyo oli weyayambalanga empale nnyimpi ate olaba webazambala kabaka Muteesa weyagaana abantu abo amagulu amatono okwambala empale empanvu amagulu gamba gagene nga gaswalira ddala nekibayisa bubi nnyo naye bweyabaddiramu nabaga kakati bazambale abo amagulu amatono baswala nnyo taata wange muzeyi wange kakati ali myaka nkaaga ayolekera nsanvu alabye ku biro ebiwera niye taata wange ayangwa mangu okwekenneenya abako yazaala abaana b'abawala webali banyinaze yabazaala naye era agenda ayinza okugendaga nti nze omukomu yaye mulaba era oyo omukomu yaye kale olaba otya omu kakati bw'oluusi ne mumuwakanya ng'abaana ne mugandi omulabidde kukinaga nedda mujja kulaba mugenda okulaba nga kitamwe kyeyabagamba kyekyo ekeraawo taata koma oyitiridde naati ye eriiso ly'omukulu akola ki walaba sikiwakanya natugamba mujja kulaba kubanga ye akuze mu mbeera omanyi bakulidde mu bibuga kubanga kitaawe yeebase wano nateete we baabazaalira awo wennyini era ettaka lye lyali lisalagana n'eryabagundi n'eryababeti kamyawo wotuuka awo kakati wodde eno awo webaasalagana kubanga taata Beti Kamya yali Samusoni Kalibala Kamya kati nga basalagana ne jjajjaamuliwebale nnyo omwogoca biri kakati n'ekijja kiri awo kwega tolina ky'omulimba aga nemujja kulaba fetukulidde ku kibuga mwana wa mutaka balabye ebintu bingiomuko natuuka ekiseera abako babbira ddala ku buko ekyo owulidde kipya nawulirayo n'abako bano nti bagenda kwanjula ekibbo ne bagenda n'ebibbo bingi naye nga buli kibbo mulimu enyanya bbiri ne basoma ebitiibwa bye senkagale omanyi pasita anyumira nnyo ekigambo kino senkagale ate najja ne mubuli amakulu gaakyo neyeyongera okyagala senkagale atuula kati senkagale waatuula owulira ngaga nti ono akolera Dubai amanyi bannayuganda bakyalimu engeri yeeguni nti webawulira Dubai America balowooza mugagga nnyo so tuuka abaana bali eyo babonaabonabino byange na bino byange omukazi ali misansimo kakati olinajanaga ono omuko yakola sente ze olwo aboogezi basoma abakoabenaku zino yamalayo yakola sente ze kankubuulire omuka ayinza okuba yakola sente ze naye omukwera bwe tumuwa ebizibu bya famire yaffe mwajja omukazi ayinza obutamalaako nabyo kintu ekyo kyogedde okitegeera nze gwebita omugagga yoyo akwata ku sente ze nampaako ye mugagga
kwe gamba wange toya gala programa mundi mugaga na inga dosobya kukwata ko kugaba kakati kwe gamba wozikwata ko mungalo bukade 10 na buku wango musajja ina sente oyo gwembalango mugaga wabwato kuungiriza sente zili munsawo ye kati kitegeza ne sente zo zampa desi zikuungiza na kuungiriza mutima gwe okuungiriza mutima gwe gubero mugaga necho kubiri okutema atema sente ezine zili munsawo yo sija kuita mugaga kubaluse zimusinina ebizibu byazo byasimani ebizibu bingi nyo omuntu sente zaba azitegekedde byezino kukola aha kakati kuolaba gundi musajja bayina sente kulikezo mubanka bamubanja kulikezi gende jini bamubanja school fees za bana bamubanja kati gwe amaso gale bati waliwono no bupangisa wajja no bupangisa landlord ya mubanja kugamba embere iyo kakati ne mwana wasebu nabagundi bano abako we bati babira abako bajogera dala bajoga musisi anajoga mutaka asokera kubikajo najoga najya naganti atoroleke ekigambo kujoga tensangi zino kimanyi tafuka bakimanyi umba kulumalala kerewe oyogera okujoga omanyigu no mulembe kabaka ya semanda akateme bazino okujiyunga yagwa bavubuka chovola batefe twanyimiriza nyo tubanga tusinzira ku ABS TV era bwa abantu bonna mu Uganda ne tusomesanga emitwe ja femyoji tuli bavubuka sile bakade bali batega obuzinda kati nja kusaba ekintu kimu kati abavubuka nyagala tubategeeze ekigambo okujoga vuba kitigira kida aye omugambo okujoga kakati okujoga kwe kutaba obutabalamba ntu magezi nze wento wenjo kitwala nemekudda mbine ebyammo ochonno kakati mumbere fanana ko bwetyo inti bwe bajja najja kugama ne badira nti ne bamwanjira mu bitibwa byengo omuko okiwulira kakati baba mwanjira yo mubitibwa bye ngomuko ato lusi ngomwana ono sente ze mumutaddemu ato ono musajja yagenda munyunyunta abasajja babala umusomo mukonga ye munyunyusi nga ye munyunyusi vawo kuva ku bigambo nawe nalyo muzi oja biulira nga agenda kunyunyunta ato ono ne wano ye student na ye kati ata munyunyunta atanga tulabye ku bintu oluje donna ruddugaza ebintu tebiri mu makulu tusiba tuteka mu nyanya biri tusiba tuteka munna katikati mwemula bebijja ngo mwana duga zoluja netufuka bageza tutuma abayizi batandike buli kimu kijjamu ekiri mu kibawo labe ho biberamu omukona jana gatya ekiswazo omugagga omuko wawanu yakola sente zimuyita babuyita chokanga mbutufu ne nyumba wagenda we bamwanjudde tekuli ya dekalanji teyatuteyo ya dekilomola kyalanji Newa nebya sente bila mchini. Echa nino kale kale kumusifu deyo ba aine njuta jikubye kalanji. Na ye achari mupangi sa aze ayanju. Datuwa yomugamba kuhuji. Nanti kakati. Obuko. Oyo simu ina kubuzibu. Hey. Orwe songo kwa sampisa yansi. Pisa yansi chitufu. No mupangi sa asobu lukulaji. Hey. Na ye tuagala ye. Tetuagala bigambo kukoma mubantu. Wojo mukazi wafana na watia. Elagwe chitibu wacho. Abakaba mubaba ne sente. Muko gundi ya kola sente. Ama anaba kola sente abo. Mungu yabagerera yabawa sente Mnyazi Mungu Mnyazi Mungu yabawa yabawa ensimbi zibayitaba ne yogenda okwekanga ngensimbi zagamba okuyita ne bajoga nze ekisoka nze ne mwanyina abwe mbayamba buyambi omuwasa bangi babyogera ekigamanga kinene nnyo bangi babyogera babyogera ne yogenda okutunuulira oyagamba nti ayamba buyambi omuwasa ate yanyunyuta mwanchi mwanyina wabano gwagamba okola ki okuwasa ate yaitaba ne migulungu yaitaba ne michi emigulungu kakati ogenda okulaba senga tutuula ne tumugamba nti mwanyi na foyo goyamba uyambyo muwasa ekisooka okuva nga akyali muto ne tumuwawa ka budget akatono tono ne tumuga kati fe mtu sasule mu sente ezo okusinzira kuze tubaze baze ayizo okutunula ati ebikalu teri sente era bino baleke balimba bosa baleke balimba teri sente omuko zagenda kusasula mama wa muwala obataata wa muwala bino bibaleta butanka tanka babalimba bibaleta obuteneka kabira wali ku moto kabitono kachogamba balekerawo kubileta babilete kubanga okwasambisa yansi neze kyendiko baleke kwewana anti bakoze nnyo gomanyo mwana embonya abonya jabo nyabo nyamu toyiza nakwetenda bulimanga kwenga otosobola kusasula muzaddewo nzo wange sobola musasula teri sente zogenda muwa ya manji akujjo ine bisere walwali langa kati ne bana abana bano bibaza dobu zazi mu nyumba alese tanke eri wali
wako na kusa zima ba ya makati Kaka tinsumbi yo. Yes, sir.
Ezo nge yo kateri nge ya chumuguru nyugunye ya makubuko. Ela mwoke de kendu chivi nyecho. Hmm, butelev. Ezo nge yo kateri nge ya chumuguru nyugunye ya mwebale nyo wa sewe mwebale lidela kale sewe mwebale nyo chemba de ngambo ono msaja ni techisoboka na kusoboka nguri yamba kubuko nanti kakati nyo chiba chibi nga wetu chimanyo na yaba kubuka tibacha inasonyi baba kubuko ana awe wali kwa baba kubuko mpisa zobu koba azi sura chatikeza kofo kubagamba ntitu ingili demiri mujaba wakulembeze babo ugezi boku mikoro muna atusonyi wa kwa bino mwaba ino bitegeza abantu okusinga ate nechila la muna atusonyi wa kubanga enungu enkalize chisatewo tewona tulabye nga techebere ko rumu tewona beba ina no kugamba abantu chitibwa chichiba ino kumeno jibagendu chokwanjulwa ibayina kwe isabatia mumbere fana na kobwe iti ntitufu ebyo bibera boje bali nga bo bonga abogezi nebege yagiyamba neno bulibuko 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 okuza we chitibwe echo katika nonya chemba dengeza ako kugamba nti obuko owe na kuziri tetuwa twenyumiriza nnyo mu Buganda yedda tetumanya owe na kuzino fetuwa owe byedda mutunulire ebyo mukyusemu omutachuse tujja kudda tetu balonkomewa tubera tujja kudda tubategeeza butere kubanga kitufu obuko obwedda tetuwa butunulira mu kino kyokka kyokka kya muntu kugenda kuwasa nti obuboka boka we buko waberanga wo obuko obulala ebbali eyo ngo omuntu obera n'obuko ku mwana senga ogwazadde nobera n'obuko ku bawa senga omwana obwala noba n'obuko gyowasiza noba n'obuko ku sezaalawo noba n'obuko ku nyazaalawo kale mu mbeera eyo singa tewegenderezanga buko bwenjogeddeko obwo waggulu osobola okuvaamu ate endwadde gye bayitira ey'obuko edwadde y'obuko neyo kubeera ng'ekukwata okulya nti omuntu obuko bumukutte akankana kwe kukankana kw'owulira okwo omuntu n'atambula ng'ajugumira nga balugwa ataakwate mutuba mutuba lwaki kubanga teyegendereza buko obuko kati bwamukwata obuko buli bw'oyogeddeko weebale nnyo ekugamba nabo ebandwadde naye nga yo yabuko otyo era y'ensonga lwaki bajjajja ffe bano baali bagezi bwewawasanga omukazi tewaddangamu kutunula ku nnyina amuzaala edda si yekka ne baganda be bamaama bo bamaama ba mukyalawo abato nga toddamu kubatunuulira nakubalaba nga tobalabako wakomangaawo ate omukyala ye yayinzanga okulaba ku beewuwo naye ng'era waliwo ekkomo okugeza omukazi gw'owasizza gwe kanoonya jjuma tasobola kujja wa kitaawo n'amuwa ekintu mu ngalo n'akimukwasa oba n'amukwata mu kiseke obuko babuzze obwo bubabuko bwe beerindanga ennyo okugyako ekintu kimu kyokka weewaawo omwana owobuwala teyayinzanga okukwasa sezaala we ye mwana okumutuuma erinnya awo bokka we bikoma era nga bwe baba batudde mu ddiiro batuula eddiiro ne lisigalawo ebigere nga mukaaga ebibaawula eri eruuyi neebeerayo sezaala omwana omuwala n'atuula eno n'abalala abaddakawo ne munyumya emboozi zammwe naye ng'ate mwegendereza nnyo ng'eyafumbira ow'amayuuga anti walabe konkominto yo sezaala wange obutayogera bigambo bya nsimattu gwe ne sezaala wo ebyo ebigambo ebyobuwemu byonna ebirimu engeri y'obuwemu ensonga eyo neebeera ng'eri awo kakati obuko obulala omwana sengaawo gwazadde naddala nga sengaawo oyo yadda ku kitaawo oyo abeera kizibwe temunaabira mu bbaafu emu tubuyita buko bubeera buko buba buko era oba okyegendereza nnyo okubeera nino weewaawo bayinzanga okusula mu nnyumba emu naye ng'ate beezira kyoba olaba omwana ow'obulenzi bw'agenda senga gye yafumbirwa asobola okubanjayo enkoko n'agirya n'omwenge n'agunywa nga bwagunywa ku mwannyina ng'afumbirwa buli kati buba buko olwo nabwo buba buko eri bukoobwe
mukodomi wabo kubanga amuita mukodomi amuita mukodomi kubanga baamuwa aha chokato mwana owuwala ye wabera oche tuita chami wabiri omugo wakati wa senga no mwana chovola omwana owuwala edda yakirizibwanga okufumbirwe wa senga awe bakumedya nga senga akadi wali wawe njogera abaganda je gwoyigirize kyeso akugobyankaga abasinga tebamalayo soko nkwate ngalo zine 5 10 liko atampawo otegedde olugero olo tunayitanga na abagunywa gwoyigirize kyeso akugobyankaga ngo omwana eyeze dya lya senga awe okirabye binofa bayino bibagamba okana okitegedde ngo mwana yeze gerya senga kubanga senga yateka teko mwana goyigirize kyesa kugobya nkaga ngo mwana eyeza bawa senga we bafu bazabonna maze gobe mukibya omaze gobe mukibya kyekiri atakibadde nyonyolako kyoka kyewunyisa nti omwana owobulenzi yayizanga okuwasako kukika mukika kya nyina naye simuluulu enyini nyina mwazaaliwa era n'omukazi gwe yawasanga yalyanga bwannassazanga yasala enviiri yasala enjala yagabana enva era oyo mukyala we yayitibwanga jjajja olina obukobugazi nnyo naye akadde kalabika okuba nkatuliddo wejjokolera nsaba owa abantu obubaka obusembayo mu bumpimpi obawe ennamba y'essimu nange nkomeke tuvewa ekiseguza giba mirembe banywanyi tubadde tukyeyongerayo n'okulambulula emboozi y'obuko naye akadde kakombye mu kyekkobe ekyettungulu kiwoomerera naye mugende n'ekyo bagambaga ye ebitono nagwa kiserebettu tulowooza nti tussa empogo n'olwalo olwaleero si bwe guli kanoya yatuma era mwennaaje musinzidde tubeebaza okuba nti mbadde mutwegese ebirozo n'okubanga mbadde mutaddeko emmambo mu maaso essimu yange nga bulijjo ntera okugibawa balina emikolo gyabwe baagala tubatwaate era bategedde bugirire ebikolo balina obumanyi.